kati emyaka 25 ng'eddwaliro lye Mengo liwa abantu obujjanjabi era bwe butuukiddwa olwaleero nga bingi ebituukiddwako ng'omukaweefube w'okutumbula ebyobulamu by'Abannayuganda. Olwaleero eddwaliro lya Mengo nga lyegatiddwako Bwakabaka bwa Buganda batandise olusiisira lw'ebyobulamu abantu bagenda okufunira obujjanjabi era ng'omukolo guno gwetabiddwako ab'ebitiibwa ab'enjawulo okuva mu Bwakabaka bwa Buganda, bannaddiini n'abantu abalala. Akulira eddwaliro lino Dr. Rose Mutumba asinzidde wano n'alaga okutya olwa Bannayuganda batawanyizibwa endwadde ez'enjawulo naye nga tebalina busobozi kufuna bujjanjabi busaanidde. Bw'atyo n'asaba gavumenti okwanguyirizaako okuyisa enteekateeka ya Yinsuwa y'ebyobulamu kisobozese buli muntu okufuna obujjanjabi obusaanidde. Na sente ntono tebasobola kujja mu malwaliro naddala agafe agasasuza. Ate newankubadde Mengo hospital eri limu ku madwaliro agacharginga sente ntono nnyo era olaba ng'abantu baffe tebasobola kwesasula. Ndowooza ekisobola okukolebwa gavumenti okutunuulira mu nsonga ya insurance. Bagyogerako bagitegeka naye yeetaaga okwongera mu sipiidi etuukirire kubanga abantu baffe tebasobola kusasulira bujjanjabi, tebalina ssente. Ono era atubuulidde ebituukiddwako mu myaka gino 25 ebisoomooza ne bye bateekateeka okutuukako era n'asuubiza Bannayuganda empeereza ennungi. Mu ebituukiddwako services zeeyongedde naddala specialized services eziri mu ddwaliro lino. Twetaaga n'okufuna ebizimbe ebirala nga kino ekiri wano. Twagala bwe tuba nga tugenda okufuna obujjanjabi obw'amaanyi tuteekwa okuteekawo ebizimbe ebipya, spaces empya, twetaaga okugula ebyuma ebipya n'okulaba nga tufuna abasawo abakugu ddala. Omulabizi w'Namirembe kitaffe mu Katonda Uba Force Kiti Oluwalira atendereza obuweereza bw'eddwaliro lino n'asaba abasawo Katonda be yawe ekirabo eky'obujjanjabi ku ddwaliro lino okukikozesa obulungi naddala eri abo abakyetaaga. Given these gifts that we may be of service to the others. Not for us to boast around because I can speak in tongues, I can perform miracles, I can do this and the other. No, just to know that God has been so gracious to give you that gift so that you may use that gift for His own glory. Omumyuka w'okubiri owakatikkiro Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa akasizza enkolagana eriwo wakati w'Obwakabaka n'eddwaliro lye Mengo era n'abayozaayoza okutuuka ku myaka gino mu buweereza n'akakasa nti baakuwagira eddwaliro lino okulaba nga bongera ku mpeereza yaalyo. Era nga ffe Obwakabaka eddwaliro tulisosowaza nnyo nga ku ddwaliro lyaffe lye tukolagana nalyo. Njagala okubayozaayoza ku lw'Obwakabaka era mpa obweyamo nti Obwakabaka bujja kugenda mu maaso nga bukolagana nammwe okulaba nga twongera okukuza eddwaliro lyaffe lino okwongera okujjanjaba abantu b'ensi eno okuba abalamu ate nga tubajjanjaba nga tubabuulira n'enjiri ate nga tubasomesa. Minisita w'amawulire era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Noah Kiyimba asabye abantu okutwala ebyobulamu ng'ekintu eky'omuwendo nga beenyigira mu nteekateeka nga zino basobole okumanya obulamu bwabwe bwe buyimiridde. Kukebera obulwadde buno ng'ogenze mu ddwaliro sente z'olina okusasula nyinza ogamba nti buwanana, naye bwe babagamba nti mujje babakebere nga tolina ky'osasulayo okujjako ggwe okwereeta abasawo bo ne bakola kyebakola ne bakubuulira ebiba bivudde mu kkeberebwa. N'olwekyo omukisa gwa maanyi nnyo gwe tusaanidde okukozesa abantu basaabasajja Kabaka fenna fenna. Profesa Michael Kawoya, omukugu mu kujjanjaba obulwadde bwa kkookolo wa katungulu oba kiyite prostate cancer mu basajja, asabye abaami okweyunira okukeberwa kkookolo ono kubanga bw'aba azuuliddwa nga bukyali ajjanjabibwa era n'awonera ddala. Ti wano mu Africa mu ensi eyaffe ne Zambia be basinga kansa oyo. Ekyo nkubiriza abaami mujje kubanga bwe tuzuula obulwadde buno nga bukyali tusobola okubajjanjaba ne muwonera ddala. Farida Nakaiza, BBS Telefaina, Ageesigika. Bwa wabakulembeze b'eggombolola y'amakindi essaabagabo beeyogeredde ebisongovu.